Olubereberye essula eya 36 abaana ba Esawu. Kuno kwe kuzaala kwa Esawu ayitibwa Edomu. Esawu yawasa ku bawala b'Abakanani, Ada muwala wa Eroni Omukiiti, Okolibama muwala wa Ana muzzukulu wa Zibyoni Omukiivi, ne Basimaasi muwala wa Isimayiri mwannyina Nebayoosi. Ada n'azaala Erifaazi, Basimaasi n'azaala Leweri, ne Okolibama n'azaala Yewusi, Yalamu ne Koola. Abo be batabani ba Esawu abaamuzaalirwa mu nsi ya Kanani. Esawu n'addira bakazi be ne batabani be ne bawala be n'abantu bonna abaali mu nnyumba ye n'ebisolo bye byonna n'ebintu bye byonna bye yafunira mu nsi ya Kanani, n'agenda mu nsi endala n'abeera wala ne muganda we Yakobo, kubanga ebintu byabwe byali bingi nnyo nga tebayinza kubeera wamu. Ensi mwe baabeeranga yali tekyayinza kubamala olw'amagana amangi ge baalina. Esawu ye Edomu n'atuula ku lusozi Seyiri. N'olulyo lwa Esawu jjajja w'Abaedomu abaali ku lusozi Seyiri lwe luno. Batabani ba Esawu amannya gaabwe ge gano: Erifaazi omwana wa Ada mukazi wa Esawu, Leweri omwana wa Basimaasi mukazi wa Esawu. Ne batabani ba Erifaazi be bano: Temani, Omali, Zefo, Gatamu ne Kenazi. Erifaazi mutabani wa Esawu yalina omuzaana ayitibwa Timuna eyamuzaalira Amaleki. Abo be baana ba Ada mukazi wa Esawu. N'abaana ba Leweri be bano: Nakasi, Zeera, Samma ne Mizza. Abo be baali abaana ba Basimaasi mukazi wa Esawu. N'abaana ba Okolibama omwana wa Ana muzzukulu wa Zibyoni mukazi wa Esawu be bano: Yewusi, Yalamu ne Koola. Bino bye bika ebisibuka mu baana ba Esawu. Okuva mu Erifaazi omubereberye wa Esawu, ekika ky'e Temani, ekya Omali, ekya Zefo, ekya Kenazi, ekya Koola, ekya Gatamu n'ekya Amaleki. Ebyo bye bika ebyava mu Erifaazi mu nsi ya Edomu, era be bazzukulu ba Ada. Okuva mu Leweri, ekika kya Nakasi, ekya Zeera, ekya Samma n'ekya Mizza. Ebyo bye bika ebyava mu Leweri mu nsi ya Edomu, era be bazzukulu ba Basimaasi mukazi wa Esawu. Okolibama mukazi wa Esawu ye jjajja w'ebika bino: ekya Yewusi, ekya Yalamu n'ekya Koola. Ebyo bye bika ebyava mu Okolibama muwala wa Ana mukazi wa Esawu. Abo be baana ba Esawu ayitibwa Edomu n'ebika byabwe. Abaana ba Seyiri. Abaana ba Seyiri Omukooli abaatuulanga mu nsi ya Edomu be bano: Lotani, Sobali, Zibyoni ne Ana. Disoni ne Ezeri ne Disani. Ebyo bye bika ebyava mu Bakooli era abaana ba Seyiri mu nsi ya Edomu. Abaana ba Lotani be bano: Koli ne Kemamu mwannyina Lotani ye Timuna. Abaana ba Sobali be bano: Aluvani, Manakasi, Ebali, Sefo ne Onamu. Abaana ba Zibyoni be bano: Aya ne Ana. Ana oyo ye yazuula mu ddungu enzizi z'amazzi agookya bwe yali ng'alunda endogoyi za Zibyoni kitaawe. Abaana ba Ana be bano: Disoni ne Okolibama omuwala. Abaana ba Disoni be bano: Kemudaani, Esubani, Isulani ne Kerani. Abaana ba Ezeri be bano: Birani, Zaavaani ne Akani. Abaana ba Disani be bano: Uzi ne Alani. Ebika ebyava mu Bakooli bye bino: ekika kya Lotani, ekya Sobali, ekya Zibyoni n'ekya Ana, ekya Disoni, ekya Ezeri n'ekya Disani. Ebyo bye bika ebyava mu Bakooli abaali batuula mu Seyiri. Bassekabaka ba Edomu. Bassekabaka abaafuga mu nsi ya Edomu nga tewannabaawo kabaka yenna afuga mu baana ba Isirayiri be bano: Bera mutabani wa Byoli n'afuga mu Edomu n'ekibuga kye nga kiyitibwa Dinukaba. Bera n'afa, Yobabu mutabani wa Zeera
ow'e Bozula n'alya obwakabaka mu kifo kye. Yobabu n'afa, Kusamu ow'ensi y'Abatemami n'alya obwakabaka mu kifo kye. Kusamu n'afa, Kadadi mutabani wa Bedadi eyawangula Midiyaani mu nsi ya Mowaabu n'alya obwakabaka mu kifo kye n'ekibuga kye nga kiyitibwa Avisi. Kadadi n'afa, Samula ow'e Masuleka n'alya obwakabaka mu kifo kye. Samula n'afa, Sawuli ow'e Lekobosi ekirinaana n'omugga n'alya obwakabaka mu kifo kye. Sawuli n'afa, Baalukanani omwana wa Akubooli n'alya obwakabaka mu kifo kye. Baalukanani mutabani wa Akubooli n'afa, Kadali n'alya obwakabaka mu kifo kye n'ekibuga kye nga kiyitibwa Pawu. Erinnya lya mukazi we ye Meketaberi muwala wa Matuledi muzzukulu wa Mezakabu. Ebika ebyava mu Esawu bye bino: ekika kya Timuna, ekya Aluva n'ekya Yasesi, eky'Okolibama, ekya Era n'ekya Pinoni, ekya Kenazi, ekya Temani n'ekya Mizubali, ekya Magudyeri n'ekya Iramu. Ebyo bye bika ebya Edomu nga bwe byatuulanga mu nsi ey'obutaka bwabwe. Oyo ye Esawu jjajja wa Baedomu.